mpozo wakambe nyeyo DJ Dragwani Nadej. Ni saka la kupronounsinga ubi Nadej. Tamuina amukubu kote muina amkunsonyi to swala gwe ngomuntu. Ke swale kiti. No lete byo munyumba yo gola ba kalibwe kati. Oyo ededede. Oyo. Anti mugenda kufanya ebizimba ku mutima. Bani. Abantu. Eh. Muti okwogera amazima. Omuntu nobera n'ekizima andi be kumako muliro munyumba abantu betuga ebizibu bimuta tasaba kuvayo naga banangi. Omuntu akoze bwati ne bwati. Omuri na yogera na abantu na sharinga aba yagala olumuku aba yetaga bamuyambe bamwe ku magezi mungeri emwobenda you know nebo okipinga kintu ku mutima kigala kikulumanye ni ashegeya nzakati sikuma chidi ku mutima e wabijeyo no byase byo mu sharinga nebe mpita mikwano jangu na abana dae bamanya akaliyo wekenkana beba manya taba abazeyo bibate binkwata ko babo bazeyo nze mfanyo ku cyande e cyande Uwakola post. No gamba ochaya gala bigai. Era no gamba abaleeta obuzibu. Bye baby gambo. Wasoma bubi. Era no gamba oyo tata wabana. Na gamba manyize byenyogera mbana. Na gamba yali tatu muruji. Basically bigai yali tayina sense. Nenga mentally abeerawo. You know? Omwana yane wabo ya ukanye ne tata wo babikibiki nengo omuntu amulaba konti ankaze abaina that good bond jaleta maso gwaki omwana osegera kati mbasi sobola omuntu yenna bwakole kirungi fifi omukreditinga for that so analysis sobola ganti yali mutemu eliya maso ga gabana gati yali so byo wandika wali omwa credits na mukredit omuntu yenna yetaga oku bakwita kola ha mama naika ku credit je bya balongo babimalayo ebigambo eh. Obikubawo atoba ndi nalongo wafuna excuse weteka kuwa nalongo so rotu kubira wagagambo go atesi bwenaga ndi ndi mubi manya ndi mubi bwaganti ndi malaya kiriza nshira akindi ya cheyogeredde machi malaya yes twogere ku cha malaya wakola post no gamba nenyumiriza kange nenkola kino bank account ne collect nezija ne njoga nkenyumirizamu okola muri muki erogwe nyumirizamu wali otegezaje wali confirminga bwa malaya you know abantu bali nake bagamba nti buli muntu alina ku center aba malaya maso go mufika basically si Uganda yoka abafrika tuline ndoze ya wansi buli mukaza alina ku center obozi funyotia obozi funyotio bachi malaya kati nayo gala nzikakanya abantu bano ndinze ke mumpita ne ni malaya te kinuma kyafuka kyabuki Chabulijo. Kubanga bagambe Don Zera yakulirako ekigroup ky'abamalaya Dubai. Wayinako ekifo. Baina manyage babiyita. Nga gwe na nyini kyo. Wakipangisa nga gwoleta abawala gosi ba blaka. Ngunjukira blaka obitegeere ebirimi za mwe. Gwasibanga blaka. Kitegeeza wali oli malaya oba wali. Kulira fifi. Yagala nyo muntu nava na agamba shira watu alambwa malaya. Bwo mufuna enda kuwa dole 10 years. Ayinzo kuba atyo kujjo kuleta fifi. Kwali Batia, let me tell you what you are doing. You are doing a good job. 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 So kizibu nyo yo mwala kubayo nagamba wankola kino nenga yayogera ate bachi abata yogera kasiru musimu oba kasiru bamwita yani kasiru ndiye tasaba kuogera bwache bichizimbe bachi kutwala wagwam ekizimbe chiriwa echali Dubai no Dubai natuka antwala yabayindi manyino concentrating akubana ba atenga obudde obugena mu kirabu rani nge kino rani tabina atenga nabana abatalagala omulimo gwendimu bazze Obalekera opportunity ne bafuna kakawogo kwe ebintu ebiri mu sente. Kitufu wakwanira basajja. Ate kati tunagambye sukali ate ne kwanira basajja. Abulo bwa ise bu dessert bwo. Guliwa. Akana kafume kagendera mu. Kabebi. Omanyi buno mulembe gwa .com. Njaga lutegera .com yiruwa mu kintu kino. Ye bwe nkugira. Okwa kwanira basajja kyali gamye ndi olabye omulenzi omulungi. Nomwagala. Nomugamba munayo ndabikidde bulungi tusobola okubaako we kituuka. Waliwo abakazi abakikola. Kyenda abantu tekirina mbuzibu nange mmanja gadde omuntu. Ng'akantu kaffe kano. Wulira
bwemanya wadde omuntu nsobola okola ki omutuukirira ne mugamba ebyo nti nno omusajja alina okuba n'omukazi byaliwo 1987 nga naakazaalibwa ebintu byewaguliranga bigayi kwali kwegula bakyali kye bakuntobo ya mutima namuwanga ng'omuntu nti mukwano gwange because yali mukwano gwange lwaki oluvannyuma omulangira bwewa mukwano gwo kyetagisa okudda n'olangira ekimunangiza kudda eriga nti yankolera kino teyankolera kino okitegeera oba abantu baleeta kyekugambye nti listen to me omuntu wakera ku makya n'agamba iPhone 5 ye mucrediting for that nga munene namukwano gwa yankoledde bwa n'ate bw'ojja n'olimba abantu nti nze gundi teyakola bw'ati teyakola bw'ati naye ng'ozimbidde kariya yo gizimbidde ku ye kiba kibi nze sisobola kuvaayo ne negaana muzungu kabere nga ali mu kagaali akotakota ngambe nti talina kya participate nze ku bulamu bwange basically he's the reason lwaki ndi wano ambereddewo byambererawo when I was still young nga nkyasitwagolinga simanyi perfume simanyi ki kati omuntu yonna bw'avaayo n'akwegaana tukyasiba bulaaka you come out n'obuulira abaki abantu oba kyenaga nti amazima galuma abantu baagala mazima fera batukyawanyi olw'amazima nze nagala nti yes namuguliranga engoye kituufu naziguranga kusegera kubanga oli oyagala asigale ngo olina okumwegulako no ate kati yagenda taliiwo anti wamanya akanaakaana kato okusigala nange donzera muto akolaki nakubuuzizza omuto alina muto kubanga ebagamba ki donzera sugar mami ku big eye then what is that abafirika mulina mentality eyo buli alina ssente aba sugar mami kuba n'emyaka gyange tewali agimanyi oba n'eyiye mutuufu olina emeka okitegeera olina emyaka 21 bebi waffe yalinga mu 10 bebi wamwe gwe yagamba emeka bw'onaamulaba mubuuzi olina emeka kubanze gye mmanyi mu bbanga lye namumanyamu emitonotono yagamba ali 27 kati nalabye alina baatidde abika alimu 28 kati omwaka ogumu gwe mmusingako olwokuba ye yakulira eri mu bwavu ekitegeeza nti ki ki ekyakutwala mu kuyimba ekyo hobby njiberamu nga ebiseera byange byedde oyimba oba oyogera nyimba ate osinga nyimba singalwaki wali wangambye lwaki ekyakutwala mu kuyimba singa mbadde njogera mpa akapeera ayagala akapeera ajje mu nsyo zange ntegeka ebivulu byange ajja kujja muyimbire nga nsasudde nsigaba bya furi kyokka upcoming artist yes ndi upcoming but a smart one wayimba n'ogamba doni nze nzirina wali ogeza kukompitinga ne Sasha Brighton kulaga nti ogamba omwami ye mujjawo yakutwalako omusajja bigayi yakulema kinjagala okkiriza bigayi yakulemaambye bigayi wamugoba kubanza sibera nko makaga singa wamulira tewai sibera nko makaga bigayi lwaki emotoka tewagipaka nga makaga ngogeri wali n'amaka eriwa ama tuyagala bagibbe wali ngambye nagire tolina basobola kusigala mu nyumba lwaki mbalekamu ngezaako okwegobako zino nswera zino ate nnongereko era fe enswera eno ngize bwembangezaako omanyi bagamba oba oyagala okuwangaala kyenjize saako yo gikole nga ntonotono buli lwoteekamu gundi ansulireko ewaka gundi saa kubeeraigayi wamusanga asula ku luguudo wali ogenda omufumuwasa samusanga ku luguudo naye era wali tewaweesa kitiibwa muntu kubeerawo wasulayo fera ba yaffe eyo twali tusobola wasulayo mufunze watufumbirwa walaba ng'otidde n'ogaa kamba twale wanene n'otuwasa kale kasita mwajja kituufu donzera oli mwenzi nyinza ogaa ndi mwenzi because ndi above 18 ate obwenzi bwombwagadde obwenzi bwombwagadde above 18 means nsobola okola buli kimu kyenkolaki kyoyagala oba nyenze oba nkoze ki its my life watuwa ekirabo kya hama ku birthday era otugulaagula kyokka ng'ogipangisiza otukubye amasannyalaze gyewawa ng'okyali eno kampwankimpwankika watuwa hama ensi yonna yagiraba ntitwendekako nembokedde naye ekyagenda ozuulibwa nga birthday boy atugamba twapangisa mpangisa which birthday before mukampu eri ekisooka nze sigaba nnyo ndi muntu muzibu sigabagaba naye njazikiriza bwe nkuwaamu tekitegeeza nti mba nkuwadde omuntu ayinza okuga kiira mpa ku motoka yo nyina omukolo nti emotoka yiyi ogwo gwe mukwano bwe bwa sseruganda bwe nkola kati mwe muvunamu ne muwandiika nti kira yagabye hama si tekiba musango gwange ekituufu okifunye tesigabangako wabula nali mpaddemu
mukwano gwange avugemu avugemu ebiseere ebyo. Yes. Ate abalala bagamba yali isoka kuba birthday present yo kuba w'omuzungu naye nga ne bigayi emmotoka yemu gye ya presenting birthday gift. So confirming gwe baagikuwanga birthday ono n'omuwamu buwi mukwano gw'omuwamu olaba n'ebyokuza sharing is caring. Na mubuto abagamba wako munno bane mugabane kiki ekikuwalanya bad black otya ki ate black muwalana uyo okukyaliwa nsa muwalana ate nze siwalana bakazi siwalana bakanze bwe mba nkole mpalana ku bukazi nkola ntono wamagezi gawe manafunafu sa magezi ga mkwano gange manafunafu asi muwalana lesa amwogera ko nti wachi naye si muwalana. Obo otia competition mu field. Sina competition mu field. Kati nze shira. Field jemba demu etabadde ko tina ajino ajino. Alwachi imanti ya competition ya bad black. Kubanga mulaba yalina hit ya papa mukomera ina majia. Kati ezo hit. Ate go wagwama ina obuyimbo bulunjo uwo bufedi nze. Nze sifa ayo kuyimba because simu emfuna save. Kwerulite ruliko. Tumi okukuba kumala buti. Budde bwange bwa dembe. Wepi mapi mako ku Kim Kardashian nga kangabe omwe simisanga role model chechi kweyambuza kubana yeye yambula ate takola sende kati bwe seyambule munampa bwe munandanga ndi mwavu munampa temujja kumpa weyambula kufuna sente ato muzungu byayagala mwagala ngole bya Afrika tena fumbirwa muzungu oshegera nkola bange sponsor byayagala so sikola bya bana Uganda singa biga yakudiramu nagamba komaweka Pastor Bugembe yakayimba muhazi njagalo kyogere ngo ebigambo byotojja kubiria ayogera ayogera kiriza nalo ngo kogera kera kya ayogera oli wa osobola kuva mu no gwa michi mpozi wagambye oli muna dini ni muna dini mpe sala ha sala tusabire tugende ne saba Katonda saba Allah atwanukule buli omu kyasaba mu kumi bili kumi na musavu atifune ne nebaza Allah okusobeza sokundu musawano nebaza Katonda no tukuma na abezawo obukedde TV nsansanya okujja mu show ya Kanayo Chani enza mwe bibuzo bya abafani bange ngate kasbeto wali kyende seyo kyena abande seyo ndidda ne nga nsanyu senyo kubelana fena Katonda atukuma. Yes. Doni zero mutufu aina characters mmeka na characters no zanja gamba satu zogere ni very jolly ni mukazi musanyu funyonyo nyonyo nina short temper dalango nyiziza mwojogedde ko byansi matwa mvako nyonyo nyonyo ngo kutene kubana abantu kugamba ni mtu ayagale nnyo atencha wa nnyo yedonzera yedonzera toyina cho chayinza kwebuza ku Donzera Nalongo Nalongo si Nalongo byo nabize motegedde wawagwa na chichali ba role model bali ba role model ababerera obekyo kulabirako kulwalero motegedde omutufu yani kanayo cyani bwate bwabadde